Amanya nze bade nze wa Emmanuel ndoza mukimanyi muli mutya mwina je musinzirya mwebala akadde ke mwone manga mtu gobelera kaso bile muli bulungi twale tuli awo omanyi mugwange tonga line lyaffe ya Uganda waliwo ebintu ebitusanyusa byetukkiriza soka tubiwale ku time ne tubirowoozaako buli akimenye tufuna we make sure we celebrating sigambe tuli bato myaka but twogera ku bintu ebimunga music tunakulakula nanyo mundange twabadde tuli awo nga ka video tekafuluma ka Eddy Kenzo. Eddy Kenzo ye muyimbi mu East Africa asoose akoze record ono mwana bagamba ali blessed bannango bani amuzaala ono mwana emikisa gyalina ze sikimanyi naye Kenzo buli kimu kiri uwe Kenzo ono agenda alabikira ku Bilboard ng'emulaba ekifaananyi ekyo Bilboard gye bayita New York Times Square Bilboard ababeera mu America mumanyi wo street yeyo bagita pya street yeyo street nkaga munya New York Times weri actually ni awo akafaako Bilboard yo weri Bilboard yo eringa nko kyakula birako nga ugwa nga banagamba nti bakedde ku makya ne bakutimba ku City Square wane Kampala owashitegera ku Bilboard ku City Square Kampala wale ife baratimba timba mbantu kati New York Times Square eno edda emyaka egiyiseeko wewali nga offices za mawulire ga America ge bayita New York Times Post how together kati oluvannyuma ne senkawo nevaawo ne bwe senkawo abalekawo billboards zaabwe ezo neon signs kwe balangira ebintu byabwe Bilboard yeno okulangirako obulangizi edde baga nti gwani nze guli nyina business weti kanjirangireko weetaga nkumi ezi sigambe ze Uganda ngambe za dola okulangirako buli olunaku wakati we 15 eryo ne balangirako basasula obukadde busatu obwa dola era ku muntu wa wansi asookerwako okuteeka ku Bilboard eyo eya New York Times Post eyo eri awo mu New York awo muganda wange oba weetaaga obukadde buna owa dola so banafa abeera mu America street omugitegeera nnyo nkimanyi mugijiwa bulungi nnyo eri ku street ki ndenyanda kandirabidde muko street yo kuyabadde ndirabidde erinnya naye ababeera ku street mmanyiwo bulungi nnyo Eddy Kenzo bagita 42 street Broadway 42 street ku Broadway mutegeerawo bulungi abali mu US so omukulu ono we bamutadde bamutaddeko nga bagezaako okubanga balanga oluyimba olujja olwa Eddy Kenzo new single Misounwa remix featuring Monique Seka muganda wange oba mugambe kiki omanyi kitegeeza okutimbaawo ku New York Times Post Square ye muganda wange wale bintu ebimu ebitali bya bulijjo era bwati Eddy Kenzo yagenze nateekayo ka post mangu ku mukutu gwe yakatadde naggulo n'agamba ne buli ali mu America Washington wawawa liranja akafa kogendo labe omwana amwali kuli atrendinga obakitegera this is the usual thing si kintu kya bulijjo nnyo nga bulawa John Beast mugabi bwe tumuyina mu Wall of Fame muna Uganda yekka ali gye bateeka zi stars z'abaguni ezimanya bagita Wall of Fame gye batimba abakabi abakoze eby'omutawana mu America John Beast mugabi wale mukubi wa ndondi so ne Kenzo ne bamutimbye ku Billboard ye muganda wange we need to celebrate it kiribwa nga ekya bulijjo atabeera mu America oyinza obutamanya kitegeeza naye omuntu ali mu America na America they know what it means nkugambye okulangira business yaawo olina okuwa ne million nye za dola omwaka kale okulangira olunaku lumu 15 za dola obukadde 18 obwa wano just ku advertisingawo nga ne wano okulangira olulangizi ku TV million 18 z'okola omwezi n'okuyita mu owekitegeera ku TV ezimu so owekitegeera bulungi n'olwekyo it's a celebration Eddy Kenzo angera okulaga nti wakabi akayimba kutukalinze nnyo ngeje bakanaze mkandi bankajja kujuma bakaita Misounwa remix akayimba ne Monique Seka Eddy Kenzo featuring Monique Seka ngali kuli mwana afika bamutimbye mu America wano watch tegera era batimbako bivulu bya banene awe bamutimbye ba Beyonce ba timba ba Jay-Z ba Rihanna ba Justin Bieber ba bateka watch tegera ba batimba nese ba mutimbye omulenzi oyo era mu East Africa ya asoose so no mukodemo mugomisi ba mwogera ko WTZ how together so let's celebrate him akakarunji kabafunye ambassador ye nakuzino manyika te ebyo bagazi mbya bivako kati agobagana bisoro kale nze wasoye Emmanuel.